amanyanze yawe Habat Kabanda. Olwaleero programu eno ya njawulo kubanga tugikoledde ku police ku CPS wane waffe Kampala nga tulina wano mwana mulenzi angambye ye Simbwa Emmanuel ye yalabikidde oba yalabikira nnyo ku katambi ng'akuba owa poliisi omukyala ennyondo. Nja kumukuwa akubuuzeeko n'oluvannyuma tugende mu maaso. So nga tewali nnawo mwana mulenzi Bajjo oyo mumanyi tegera bulungi nnyo Bajjo clear process naye agenda kubako byatutegeeza ku musajja ono. Ate n'oluvannyuma nga programu enetera okugenda okuggwa tujja kufuna omumyuka w'omugezi wa poliisi owa Kampala n'emirirano ASP Afande Luke Oweisigire. Loza mkitegera bulungi. N'olwekyo njagala kutandika n'omwana mulenzi ono kati njagala osooka obuuze ku batulaba. Okitegedde ono oli ku TV. Kiri kijjeemu nti oli ku poliisi n'ebirafa nawe bityo twagala kumanya. Mubabuuzeeko tugende mu maaso. Amanya gange mpitibwa Simbwa Emmanuel Sebuliba nga nzalibwa Gomba Emaddo mbeera Kirinnya mu Kikonko Bweyogerere. Nze nalabikira mu katambi akafuluma nga 18 ku Lwokusatu akali ku Namirembe Road mu Kampala. Nze nalabika nga nkuba omupoliisi omukyala ayitibwa Mrs. Kasule naye nakikola ekikolwa ekyo nze nganze ku lwange tewali muntu yaŋŋamba kikola nakikola ku lwange ng'omuntu. Ne Bajjo kabuuze ku batulaba n'oluvannyuma tugende mu maaso. Abalabi ba Bukedde TV nsanyusa nnyo okulaba kubeera nga tuli ku programu yaffe era nsanyusa nnyo mukulu wa Kawanda yawo okulaba nga tutandise okukyusa eggwanga. Kino kye tukola ssaawa zino tukola nga tusimba eggwanga tumukola nga tujja abavubuka bano abaweddemu essuubi abavubuka abadde batwala eggwanga lyaffe mu violence abadde batagala okweta genocide mu Uganda okuba nga twogera nabo. Omulabi wa Bukedde TV njagala otegere nti ekigambo genocide violence kitandikira mu mutwe si bikolwa. Ono mwana yagera otuuka okukwata ennyondo nga yakirowooza dde emyaka nga 5 mu maaso olw'obulimba obuli mu bana byabufuzi kubanga bino ebintu fe ababizimba n'ebitulemi okukontrolinga mwatulabanga nga tubateekamu ebintu ebyo kati tuli mu kulwana kulaba nga tubibajjamu kuba naffe twatuuka ekiseera ne tulaba nga tebiina makulu. Kati buli muntu alaba Bukedde TV buli muntu alaba Bajjo ky'olina osooka mu mutima kwagala ggwanga lyo. Ekyokubiri togobereranga kintu nga tokifunamu. Kalaba omwana ali wano embeera gy'alimu tamanyi kiddako ali mu kwejjusa yakola ekintu nga tamanyi kigenda kuggwera. Gwe mwavubuka yenna alaba Bajjo ku Bukedde TV nga tonakola kintu kyonna sooka olowooze ofumiitirize ekituleetedde obuzibu ffenna singa ono omwana yafumiitiriza tebe naakwata ennyondo n'engikuba omusirikale imagine omukazi kuba buli lwendowooza ku mukazi oyo njagala kaaba. Era ensonga lwaki nze mu pulogulaamu eno nga njagala kulaba muvubuka yakola kikolwa ekyo era nga njagala kumanya kyava kuki ani yamutuma tusobole okulaba nga tuzimba Uganda ey'enkya nga tujjewo ebikolwa eby'obutemu nga bino abaana baffe generation yaffe esange Uganda eyeeyagaza bajjajjaffe gye balekawo. Tweyanzege bwana Bajjo kati njagala kudde wa Simbwa Semakula Emmanuel Simbwa Emmanuel Sebuliba. Kakati Simbwa kiki ekyakutwala mu kwekalakaasa kuno? Nze saali mwekalakaasi era nabisanga busanzi wa Kisekka ne banzijako pikipiki yange gye nali nvuga ne bagikamamu amafuta ne batandika okwokya ne bangamba toyagala kufiira wano kyolina okukola funawo gye weekweka kuba wano tokyayinza vaawo. Nange kye nakola ne nfuna empanga piki yange ne ntambula nga ndaba abantu abangi gye bagenda gye ŋŋenda. Bwe nali ntuuka ku kizimbe kya Shamba Complex we kiggwerako ne ndabawo ekiyondo bino ebikoona tiles ne nkirondawo kubanga nange neegaadinga nga manyi kijja kuntaasa kuba n'aba bannumbye. Ne ntambula nga nzira ku luguudo luyitibwa ng'oyise wansi nga ku Shamba Complex ng'odda ku paaka empya gye nayitira. Twatuuka nga waliwo we bakumya omuliro ne baŋŋamba guteeka okwo ebibaawo biibyo ne babinkasukira ne nnondawo ekibaawo ne nkyongera ku muliro ogwakumibwa. Ne ntambula era ne ŋŋenda mu maaso. Natuuka ku junction eva ku paaka enkadde ng'oyambuka ku paaka empya ku Namirembe Road. Nasanga waliwo piki eriwo nga bagikamamu amafuta ne baŋŋamba gwe jangu okoleeze ono abadde awalira. Ne mugamba nze kandeete ebibaawo mwe mukoleeze. Twali bangi nga tutambula tudde eri kati nga bamanyi ndi wamu ku bo abeekalakaasi. Nali nkikutte ekyo ekiyondo ebikoona tiles. Nali nkikutte bwe baŋŋamba nti teeka okwo omuliro ne mbagaa kandeete ebibaawo mwe mukoleeza ne ndeeta ekibaawo ne nkisuula okwo.
omusirikale waliwo omusirikale omukyala yajja ng'apangula bibaawo namulaba ng'agenda okunkuba nze namukuba ekiyondo ekyo ne mukuba ebiyondo byali emirundi 3 nenziruka nga bakuba amasasi bali bagenda gankuba amasasi nenziruka nga nyambuka ku kizimbe kya Hamu n'enyondo nenjisuula ku kizimbe kya Hamu awo ku pavement nenziruka nentuuka nenyimirira nga nda tebangoberera amasasi oli naddayo n'ataasa munne yali angoberera nze nensala oluguudo nenzira mu paaka empya waliwo abaali mu taxi ne baŋŋamba nti nno bwe wadde mu kwekalakasa bajja kukunoonya bakukwate mpozi bamugezi jako eyo jampa ogisuule gye wadde oyambadde emmyufu nembaga akaale nenjijjako nenjisuula awo mu lukuubo nga nnyingidde nentambula nenzira gye navudde ku ewa Kiseka neŋŋaaka nzire ewaffe waliwo omusajja gwe nasinkanayo yali musajja mukulu naŋŋamba mmwe abalina amagezi bandibadde badde ewaabwe nga bukyali bino biyinzozi by'obudde neŋŋamba era ekituufu kaŋŋende waliwo ekizimbe kye nayitako nensanga pikipiki yange nali njiresse nensimbula pikipiki yange nenzira ewaffe ebyo kirinnya muli mu mutwe wali olowooza ki obusungu wabujjawa okwata enyondo ogenda ogikuwa omukyala omusirikale obusungu wabujja luddawa ekituufu kyabina sayina busungu era n'omusirikale simumanyi simuwala tasiga nti naye ampaana nekyantuukako butuusi sinza kugamba nti waliwo eyaŋŋamba nti kikole tewali yaŋŋamba ekyo kyantuukako butuusi kyajja buzimunze era sina muntu nti oba yanduumira sina muduumizi n'okwekalakaasa gwe gwasooka ate nkiwa gwe gwasembye okwekalakaasa ekyo kyo siriddamu mboneredde ku kyantuuseeko bajjo olowooza kiki ekitwala abavubuka bano mu kwekalakaasa okufaanagana bwe kutyo kakati leero ngenda kwogera nga profesa sigenda kuba na saidi okusookera ddala nvumira ebikolwa by'okwekalakaasa era omuvubuka bwe oli eyo ng'olaba bajjo kuba nze kafulu mu kwekalakaasa wano era singa demonstration nagirimu teyandibadde nga bwe yali eyange yandibadde yanjawulo naye nakola demonstration ku nsi kuno sirina kye nafuna nafiirwa ssente nnyingi nafiirwa emikwano mingi nafiirwa businesses nnyingi ng'omuvubuka alaba bajjo ku Bukedde TV tekakutandanga n'ofuna ekirowoozo kyonna n'ofuna mayindi yonna ng'opulaninga okwekalakaasa kubanga okwekalakaasa kuno weebuuzeemu nga kati ng'ono omwana omwavu agenda kufunamu ki abaana be babonabona wuyo akaaba bazadde be tebamanyi gye bali ali wateri munnabyabufuzi n'omu yazze kumuyamba be yabadde afiiririra njagala omuntu alaba Bukedde TV nti bajjo twekalakaasanga naye nga tulina we tufunira ffe twalina nga batusasula Bobi Wine talina kintu kyakola nga tebamusasula bajjo nekalakaasanga n'ensitula emifaliso nga batusasula kakati bano abaana tulina ekyama kye tubakweka ne bagamba katugende tuyambe bajja afune kyayagala oba katuyambe Bobi Wine afune kyayagala oba mawu oba muntu naye nga ate ffe bannayefuza ebigendererwa byaffe birala nnyo yesu lwaki tuli wano ku poliisi teri mutambulala muliwo mudduukirira olina gwosanzeewo agambye tannalya mmere naye nga ate ekikolwa kyeyakola yalina gwafiiririra ompulira bulungi kabanda ng'omuvubuka yenna oba tunafuna kirowoozo kiva waka weebuuze nfuniramuwa ngenda komeekerezaawa kiyamba ki famire yange taata wange jjajja wange mukwano gwange w'ekikayina gw'olimu nti ekizibu ky'eggwanga Uganda gavumenti namwe kamba nenye temuyambye abavubuka bano bakyusa kye bayita mindset Uganda tuyina ekizibu tetuyina bantu bakyusiza mindset z'abavubuka nga bano tikabando jagenda okwewunya nti gavumenti n'abakozi ba government officials bonna bo bali nfunirawa for God and my stomach so singa era nebaza Uganda police kyekoze olwaleero otukkiriza okujja ku interview ng'omwana ono n'okulaga abavubuka abalala nti ekikola kyakola kibi nnyo nja kusooka mpe credit police nti mu gavumenti mulimu ebitongole ebyagala ensi yaabyo kubanga guno omukisa gwe tufunye n'okulaga abavubuka abalala bandikoze ekikola n'omwana kyako tebagenda kuddamu kukikola nga basinzira ku bulumi bwono bwalimu n'okwenenya n'okumenyeka kw'omusanzeemu era nsaba ebitongole bya gavumenti byonna obudde bumala nga mukozesa force ennyingi odde muba mwagala ensi ey'emirembe tusookedde ku kigambo kye bayita mindset change ng'omuvubuka ono wetumusanga n'agamba bajjo mboneredde ne bwe ngende emmaddu nsobola okutandika n'emitwalo 10 nenvuga n'ensika chapati bye tulina okubuulira zino TV era twebaza Bukedde TV okulaba nga erisa pulogulamu nga zino okulaba nga eyamba omuvubuka omunaku ng'ono naye kyesobola kusonyiyira mwana ono ku mutima kubanze ndi musajja muzadde mu mutima wange namusonyiye naye ate ekikola kyakola ekikolwa ki tekisonyiyika point eri mu kino ekintu yali akoze yagatta ebintu bibi yagatta mada n'obubbi ompulira bulungi nti abaana ba boda bano balina engeri gye beetwalamu nti bo bali above the law osanga owa boda nakufugira amalusu kabanda osanga owa boda nalowooza nti ye tebatya n'abasirikale era nkubiriza gavumenti ya Uganda tuddemu tuze eggwanga lyaffe lino ku musingi ogwedda gwe twalingako nti kabanda owalaba nga omusirikale ng'otya n'omusemberera
era President Museveni kino nkikunenyamu ku TV nti bannayuganda bawadde eddembe lingi nnyo okusuka we balina okukoma nti ebiseera ebimu okutereeza eggwanga nga lino olina okuba modu dictator. Mbuuza nti otya kati Amini yakeranga n'agamba saagala kulaba bayindi mu Kampala oda neeba naye kati bagenda bagamba nti bino ebivubuka bya bodaboda ebikola kubanga bodaboda mulimu mulungi abamu baweereddemu abaana bazimbyemu amayumba naye mulimu ate abasirisiru nga bano abagukozesa okuvumaganya kubanga abasinga okola demonstration ewa Kiseka nawulira nti baali ba bodaboda biyaye byawo nakivubo era tujja kutuuka nabyo twogere nabyo ebyomu Kisenyaawo waneekatwe wonawona nga bikozi bya fujjo ghettos. Era gavumenti nsaba tutandika okulowooza ku bana abaana ba ghetto kyensobola okwekomitinga mu kamera nga wano bajjo nja kunoonya kategorize ebyana bino oba tugende batuwe kali akasawo k'ekatwe bitandikawo emiddala gy'engatto buli mutwalo 10 ezo sente zibula gavumenti tubikuŋŋaanyizaawo byonna tubiyigirize nti omuntu okola bwoti okitegera kabanda tujja tubiwe testimonials nga ffe babajjo tubagale tutwayingira ekibuga n'emitwalo 5 ne kati nzitowa milioni 3.5 ku akawunti ndize bajjo okuba nga nina ssente nakusookayo busoosi kasito bange olina obulamu kubanga kyenjagala okuwulira kabanda nti Katonda bonna talina bulamu kati ono saawa zino omuwa ssente za hamu kigundu zalina tezimugasa. Ekisooka mind ye damaged already. Ekyokubiri talina suubi mu bulamu. Ompulira mukulu kabanda kyenkugamba kakati gwalaba Bukedde TV ng'oli muvubuka mbadde nkusaba ekintu kimu sooka omanye nti neggwanga bano abakadde bonna be muwala bagenda kufa baveewo. Era omuntu yenna akulimbalimba nga nti President Museveni kye kizibu kya Uganda oyo mukyawe. President Museveni ali myaka 75 bano abaana babateekamu ekirowoozo nti Museveni ye mubi ekitali kituufu. Gwe njagala alaba bajje ku Bukedde TV saawa zino nti neggwanga liryo nti President Museveni golowooza nti ye mubi ali ku nsi sinze Katonda ali ku nsi nenze ali ku nsi emyaka egitasukka 2 ono muvubuka ali myaka 2 akyalina kyase wange emyaka emirala 5 ono akyali ku nsi emyaka 7 gwalwana ali ku nsi emyaka ameka kuba nobobeera kati tosobola kusukka death rate ya myaka 10. Kakati musoke muteeka mu bavubuka abo nti ekizibu kya Uganda si President Museveni ekizibu kya Uganda bannabyabufuzi bayuza bategati waka beexploiter abakozesa obukozesa abantu okutuuka gye balaga nga tebabuddewa gye balaga. Njagala mbuuze mwana mulenzi omusirikale gwe wakubye ennyondo wamulabyeko bw'oba wamulabyeko mwayogedde ki wamwetondedde oba omusirikale mpulira bamuyita Mrs. Kasule naye nsaba omukisa ogumusinkana mulabeko mwetondere ng'omuntu njogere naye mbuntu musabe busabe kisonyiwo naye sinamulabako mukama wange naye nandyagadde omulaba njogere naye musabe ekisonyiwo ekyo ekikola kinamutuusaako kyali kibi nnyo era tayinza kunsanyukira kundaba naye nsaba nfuna omukisa ogwogera naye ng'omuntu. Zaala ennyondo 3 ow'ekitiibwa. Ennyondo 3 ekikola kye nakola nkyejjusa nnyo era neemenye mu mutima gwange nsuubiza kino nti siriddamu yadde okuliraana we beekalakaasiza era nze gwe gwasooka ate era gwe gwasembye mu bulamu bwange. Mwalina abo abakumamu omuliro kyali kitya wansi eyo? Nze nalabanga gurupu z'abantu nga bajja badduka we bagamba Bobby twagala Bobby naye nze saabiriimu era sina lulimba lwe nayimbako. Era nze naliwo ku lwange ng'omuntu kuba nali ntuteera musaabaze siga nti ndiwe wa Kiseka ne wa Kiseka sina muntu n'omu gwe mmanyiyo. Mabe wa Kiseka bulijjo emivuyo gitandikira nga mbiwulira ku TV ku radio nabbira ku TV ezimu naye nze ebikolwa by'effujjo era gwe gwasoose bibeeramu gwe gwasembe naye ate nafundikidde bubi nnyo bbanga bavubuka bannange mbasaba busabi tubeere buli omu aba alina omulimu gwe abeere ku mulimu gwe ebyobeera nga tudda mu mivuyo tebinawe bituyambira kati nze mboneredde ekintuusiddwako eno gyendi kibi nnyo gondaba wano ku feesi naye waliwo ekintuukiddwako nga teweetaaga kiraba era nze mboneredde njize ebyo ebikolwa ebyeffujjo tebinawe bituyambira kati weebuuze nafunyemu ntya nze nalwana nakuba musirikale naye weebuuze ani yansasule tewali ebikolwa tubiviireko ddala ebyokwekalakaasa. Omukyalawo ogambye olina omukyala? Nina omukyala. Mukyala wange takimanyi nti ndi wano kuba bandeeta tamanyi era soogerangako naye yadde ku ssimu kuba essimu yange yatwalibwa ne mama wange takimanyi nti ndi wano. Njaga tuwumulemuko katono nnyo bwe tukomawo ngenda kuba nkuddiza omumyuka w'omwogezi wa poliisi wa Kampala n'emiriraano ASP Luke Owesigire agenda kuba atubulira naye nga sinaba kuwumulamu katono kasooke male. Mpozi ngamba mwena bannabyabufuzi mwenna abagamba bano abaana ogenda ku nguudo musooseyo famire zammwe
Bobi Wine wekalakasiza ebbanga ddene sirabanga ku chairman Nyanzi ku street sirabanga ku Mickey Wine ali mu kuzimba mayumba abaana bo bali bulungi nga tonnayagaliza mwana wa munno kufuna bizibu bino bibalimu ngamba bana bakoma abanyisayitinga violence menyini musosoyo family za mbabonebonenga abaana bano namwe abavubuka mbabuulira temuddamu kuddamu byabufuzi abavubuka amagezi gensobola munoonye bajjo twekolemu ebibiina bya gavumenti nditwedde otomera woofiisi zonna tobe nga tubafunira capital nga tubayamba naye ojja ba mitwalo 10 kale katukumulemu katono tova ku Bukedde tukwagala nnyo